Amazina amakopperere oluusi gayinza okuviirako okumenyeka omugongo. Omukutu okyali ku Ahmed Local Poultry Breeders Limited, nga bulijjo ayongera okubuuzaako Prince Ahmed, omulunzi w'enkoko eŋŋanda Nakinku. Nkulamusizza, nsanyuse okuddamu okulaba gwe omupya atulaba omulundi gwo ogusooka nja kukusaba obeere nga osubscribinga. Kakati ensonga endeese olwaleero yakwongera kujjukiza na kuttaanya nsonga nti gwe wenna ali eyo eyali agadde okubeera nga oyingira obulunzi bw'enkoko oba obulunzi bw'ekintu kyonna, wandibadde ofuba nnyo okulaba nga tokola copy and paste. Kikyengezaako okutegeeza wano nti vidiyo zino z'olaba ku YouTube ze tukola, olabye vidiyo zange, olabye vidiyo y'omulala n'ey'omulala probably. You're picking an inspiration. Wabula lwana nnyo olabe nga bw'okoppa togezaako kupesitinga kubanga ogenda kumenyeka. Kyekiri kye ntandise nakyo nti amazina amakopperere oluusi gayinza okuviirako okubeera ng'omenyeka omugongo. Njagala ojjukire nti ffenna tetulina busobozi bwe bumu. Ffenna capacities ze tugenda okutandika nazo si ze zimu, tetusobola kufaanagana ne bw'oba ofa otya. So kankuwa ekyokulabirako. Nakola ekiyumba najja ne nkuwa embalirira yaakyo. Kiyumba kyaffe mukimanyi mukijjukira bulungi kya kalina. Najja ne nkuwa embalirira yaakyo nga kya $6,000,000 almost n'ekitundu. Ne waliyo omuntu andaba essaawa eno nga gwe capital wo wa $6,000,000 n'ekitundu zonna ze ssente z'olina. Kitegeeza nze obusobozi bwe nalina obuzimba ekiyumba ekyo n'okusitookinga enkoko 600 ate gwe tobulina probably. So kye nkusaba bw'ojja n'olaba vidiyo ng'eno, just get an inspiration ey'okubeera ng'otandika, wabula bw'odda ebbali yogera n'ensawo yo ebeere ng'ekubuulira muwendo ki gw'oba otandika nagwo gw'ogenda okubeera ng'ojja kusobola okumanejinga. Kubanga tetwagala mujje ojoyininga ekyojoyininga nga teweetegese otandike okutwevuma, bantomeza, bannimba, batugamba kino ate nsanzeeyo kino. Okitegeera. So bwe nzija nakuwadde embalirira ya brooding, sente ze twakozesezza mu mwezi ogumu okuliisa enkoko ze tulina ku faamu yaffe, n'olaba nga kumpi zaagala kuyingira mu millions 4. Kitegeeza kati gwali eyo nga million 4 z'olina z'otunuulidde, kale togenda tandika na 600 lwa nsonga ffe million 4 zaliisizza 600 mwezi gutya, mwezi gumu. Kitegeeza gw'olina okutandika n'ennamba eya wansi 150 oba 200, sente zino zisobola okukutwalira ddala paka ku myezi 4 enkoko wezigenda okugendera ku katale oba wezigenda otandikira okuwa amagi g'ofunamu ssente. So wonna w'ofunira idea nti kaakati let me venture into this, nakugamba capital wa asooka kwe kubeera nga okuŋŋaanya okumanya. Soma nga bwe kyetaagisa, wabula by'osoma beera ng'olondamu naawe osobole okweseetinga. Kyekyankozesa vidiyo eri eya business plan nti gwe kennyini kuba nze nina plan eyange, nina okukula okwange kwe njagala okukula over time, wabula naawe oteekwa okuba ne plan eyiyo nti mwaka guno we guggweerako njagala mbeere n'enkulaakulana ey'enkana bw'eti oba bw'eti. So kitegeeza videos zirabe, beera ng'osoma ng'ogatheringa information, making sure nti okoppa ebyo byokka ebigenda okugasa project yo gwe gy'oyagala oku-establishinga. Oba onfuna? So beera nga we-situatinga bulungi, beera ng'ofaayo nnyo okumanya ssente mmeka startup z'olina z'oyagala okutandika nazo, osobole okubeera ng'otandika naako akatono k'onoosobola okulabirira. Kisingako okutandika n'ennamba ennene, omwezi gumu guyite otandike otukaabirira ng'ebintu bwe bikusaze, ng'ebintu bwe bikufuddeko, ng'ebintu bwe bitafuna, ng'ate abafunye weebali naawe obalaba era be bakuwa inspiration okubeera nga naawe oyingira kye baali bakola. Sijja kwogera bingi, gwe omupya ndaba omulundi gwo ogusooka nyongera okujjukiza obuteerabira ku subscribinga, likinga video, sharinga, commentinga tuwe endowoozayo ku project yaffe egenda mu maaso, nkakasa mugimanyi bulungi. Amanya ngenda kusigala nga nze Prince Ahmed, tulabagane mu video yaffe egenda okubeera nga eddako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.